eri amaka gaffe, eri obuweereza bwaffe, eri emirimu gyaffe. Tukwenyumizamu Katonda kubanga singa tubadde ku lwaffe abalabe banditumize nga balamu, singa tubadde ku lwaffe Mukama twandibadde twasalawo. N'olw'ekisa kyo n'omukono gw'obwekisa Mukama okyatuwaniridde, okyatugabirira, okyatuwadde omukisa mu bye tukola. Mukama Katonda gw'otuluŋŋamye olugendo lwaffe tuluyinza tugwe. Katonda omuyinza w'ebintu byonna batuwekise. Twagala okwebaza Mukama olw'eggwanga lyaffe, olw'obukuumi bw'otaddeko Mukama Katonda, n'otangira kawumpuli, n'otangira entalo, n'otangira Mukama Katonda ebitasoboka. Kitaffe omulungi ow'ekitiibwa, tukkiririza mu ggwe kubanga gwatuwa amaanyi, gwatuwa obuyinza, gwatuwa obusobozi. Amagezi ge tulina, obugagga bwe tulina, emirimu gye tulina si bye bituwaniridde, wabula kisaakyo, kubanga ebyo n'ababirina byonna naye Mukama nga tebasobodde kulama kutuuka kano. Kyetuva Mukama tuyimusa okukira ensozi zonna, okukira obugagga bwonna, okukira ebitonde byonna, oli waggulu w'ebintu byonna, oli waggulu w'amanga gonna, oli waggulu w'abannaggwano, bakabaka, abapulezidenti bonna Mukama Katonda obasukkulumye. Kyetuva tukuddiza ekitiibwa Mukama kubanga kitugwana. Kyetuva tugamba Mukama nti osaanidde osaanidde gwe Katonda omulungi, osaanidde gwe Katonda ow'ekitiibwa, osaanidde gwe Katonda ataggwaawo, gwe Mukama Katonda nannyini buyinza. Okuva enjuba gy'eva okutuusa gy'egenda tunaasinzanga ggwe, okuva enjuba gy'eva okutuusa gy'egenda tunaayimusanga linnya lyo. Tusigala tuyimusa waggulu linnya lyo kubanga linnya lyokka eryatuweebwa wansi w'ensi, ku nsi ne mu ggulu, okulisinzanga. Ensonga lwaki buli lulimi lusaana lwatire nti Yesu Mukama, ensonga lwaki buli jjivi livuunama buli wulira erinnya eryo, kubanga erinnya eryo emizimu gye riwulira ne lituka, erinnya eryo emizimu gye riwulira ne gigenda, emizimu gitya erinnya Yesu kubanga lerinnya lyokka eryaweebwa amaanyi, eryaweebwa obuyinza emizimu gyonna, ku myoyo gyonna, ku byonna ebitasoboka. Kuba ebitasoboka mu maaso g'abaana b'abantu tubirabyeko bingi, n'amawanga galemereddwa, ne bapulezidenti balemereddwa, naye Mukama Katonda omukono gwo ogw'amaanyi teguyinza kulemererwa, teguyinza kugaana. Kyetuva Mukama Katonda tuwongayo olunaku luno Mukama Katonda mikono gyo kubanga gwe obuggyeko eddiba Mukama nate ate gwe ogenda okuziba. Kyetuva tuwaayo Mukama Katonda olunaku olwaleero mikono gyo kubanga tumanyi nga gwe ogenda otuluŋŋamya era gwe ogenda otusobozesa. Gye tugenda Mukama Katonda gw'otutwala tusobola kumagezi gaffe, tusobola kumaanyi gaffe, naye Mukama olugendo lwaffe tuluyingisanga ku gwe. Tetuutye kabi konna kuba tumanyi oli naffe, tetuutye kabi konna kubanga tumanyi oli naffe, tetuutye kabi byonna, tetuutye kabenje, tetuutye entalo kubanga tumanyi oli naffe. Olugalo n'omugogo bye bitukozesa, bituyinzisa, bituluŋŋamya. Mukama waffe omulungi ow'ekisa ekingi kubanga oli omusumba omulungi atwala ku mabbali ag'amazzi amateefu n'otebeekeza emmeeme zaffe. Tumanyi Mukama Katonda waffe omulungi gw'ojja okusobozesa era gw'ojja otuyinza. Byonna Mukama Katonda tubisaba nga tuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Nakuwa kife abaana b'abantu okuggyako okusinzanga n'okutenda ennaku zonna. Tunakuwa kife abaana b'abantu okuggyako okusinzanga n'okutenda ennaku zonna. Tunakuwa kife abaana b'abantu okuggyako okusinzanga n'okutenda ennaku zonna. Osinzibwenga Mukama Katonda waffe, osinzibwenga Mukama ennaku zonna. Osinzibwenga Mukama Katonda waffe, osinzibwenga Mukama ennaku zonna. Tunakuwa kife abaana b'abantu okuggyako okusinzanga n'okutenda ennaku zonna. Tunakuwa kife abaana b'abantu okuggyako okusinzanga n'okutenda ennaku zonna. Osinzibwenga Mukama Katonda waffe, osinzibwenga Mukama ennaku zonna. Osinzibwenga Mukama Katonda waffe, osinzibwenga Mukama ennaku zonna. Osinzibwa tuwonya, osinzibwenga Mukama Katonda waffe, osinzibwa bikola, osinzibwenga Mukama ennaku zonna. Osinzibwa tukuba, osinzibwenga Mukama Katonda waffe, osinzibwa gabirira, osinzibwenga Mukama
mukama enakuzonda osinzibwayinza osinzibwenga mukama katonda waffe osinzibwenga mukama enakuzonda osinzibwawanirira osinzibwenga mukama katonda waffe osinzibwenga mukama enakuzonda osinzibwatukuka osinzibwenga mukama katonda waffe osinzibwa muwonya osinzibwenga mukama katonda tukwebaza mukama olw'ekyalunaku olwaleero tukwebaza olw'eggwanga lyaffe tukwebaza kubanga osaanidde oli mukulu oli waggulu eyo kabaka wabakabaka tukwebaza olw'obulamu bwaffe tukwebaza olw'eggwanga lyaffe mukama kabaka wabakabaka taata bingi ebitusobyeko bingi byetusobeza mu maaso go kabaka wabakabaka bingi tetusaanidde na kuyitibwa baana bo tetusaanidde byadde okweyita abaana bo naye olw'ekisa kyo olw'okusaasira kwo olw'okusonyiwaako kabaka wabakabaka taata tusaba ekyolunaku olwaleero otuddiremu awo wonna wetusobeza wetukunyiizizza tusaba oddiremu emyoyo gyaffe otusonyiwe olw'ensobi ezikoleddwa ffe ng'abantu olw'ensobi ezikoleddwa abaana baffe olw'ensobi ezikoleddwa abakulembeze baffe olw'ensobi ezikoleddwa bamidulwana baffe twenenya tuzze mu maaso go nga twenenya tusobeza mu kukwatako tusobeza mu kwogera tusobeza mu kutunula tusobeza mu ntambula zaffe emibiri gyaffe ebigere byaffe bisobeza bigenze watasaanira tukutte watasaanira tutunudde ebitasaana tuwulidde ebitasaana ebitasanyusa maaso go so tuzze olunaku lwaleero taata ku lw'eggwanga lyaffe nga tusaba kabaka wabakabaka taata otuddiremu olw'ensi yaffe Uganda olw'ensi ezitulinaanye n'olw'ensi yonna kabaka wabakabaka taata tusaba omukono gwo ogusonyiwa tusaba omukono gwo oguddiramu kabaka wabakabaka taata ebayibuli eyogera nti omwana bwe yasomya kitaawe n'agenda n'alya n'obusika bwe bwe yakomawo ne yeenenya waaliwo okusanyuka waaliwo embaga mu maka taata tusaba wabeewo embaga mu ggulu tusaba wabeewo embaga ku Namulondo yo kubanga tukomyewo ng'eggwanga kubanga tukomyewo ng'Abaganda tukomyewo ng'Abanyindo tukomyewo ng'Abanyankole tukomyewo buli omu mu ggwanga lye akomyewo gy'oli taata tutegedde nti sayansi talina gy'atutwala tutegedde nti abakulembeze abeemanyi amaanyi tebalina gye batutwala tebasobola tutegedde nti emmundu tezisobola tutegedde nti essente zaffe nyingi tezisobola tutegedde nti amayumba gaffe tetusinza tegasobola wabula tutegedde nti gwe ayinza byonna kabaka wabakabaka taata osobola kitange kabaka wabakabaka taata osobola okunyiga eppeesa limu ffenna ne tusaanawo olwaleero obukono bwo totulaga busungu bwo tusaasire otusonyiwe tunyerera mukama waffe Yesu Kristo amiina atulaba ku Kalasa live tusanyusa okulaba webale kuzuukuka ekyolunaku olwaleero okusobola okubeera naffe mu saaviisi y'olunaku olwaleero ekitukozeseza kino temutera kukirabaalaba naye weewaawo esobola okuba entandikwa yaffe ey'okukikolanga buli lwa Sande ne tufunayo obudde ne tuba nga tukikola kubanga Katonda atuzuukusizza amakanisa baagaggadde abantu abasinga bali waka so ne tusalawo tujje abasinga muyina smartphones tulabirako ebintu ebitagasa ggwanga lyaffe ebitagasa maka gaffe ebitagasa kusoma kwaffe ne tugamba lwaki tetuteekawo ate ekyo ebinaatugasa ffe ng'abantu ddala mu kaseera kano ak'okunyolwa akaseera ak'okweraliikirira ne tusalawo tujje live Kalasa CBS so osobola okusharinga n'obuulira ne banno ne bajja ne tuwera bangi obubaka ne busobola okutambula nti tuli ku Kalasa live tuyinaawo okusaba olunaku olwaleero ndine muganda wange Mayumba Kefas nsaba babuuzeeko n'oluvannyuma tugende mu maaso njagala okwebaza abatondolera Kalasa live olunaku lwali tusaze okukola ekifo ekitali kya bulijjo oluvannyuma lw'amasinzizo amakuŋŋaaniro gonna n'ebifo boolyawo abantu bakuŋŋaanira okuba nga boogera ku nsonga za Katonda kubanga nabo byaggaliddwa tusobola kukirekaawo bulesi nekisigala bwe kiti abantu beetaaga okubeera nga oboolyawo bafuna obubaka obw'enjawulo twe tusalawo okubeera nga tuteekawo enteekateeka eno ey'enjawulo mwenna abatondolera Kalasa live mwebale nnyo era mubeereeko tugenze mu maaso kale tweyanziza nnyo tweyanzebye mu kaseera kano amawulire si malungi amawulire agakedde olunaku olwaleero nti ne Uganda tufunyeyo obulwadde obwa coronavirus ekiseera kino kiseera si kyakwevuma Katonda
abantu abasinga bwe tutuuka mu bizibu nga bye tutuuseemu olunaku olwaleero eggwanga mwe riri tutandika okwogera ebigambo ebisongovu tutandika okulowooza obubi eri Katonda oli n'atandika okulowooza nti Katonda yatuvaamu Katonda tatwagala Katonda yatusuulawo Katonda tatuliiko kano si ke kaseera k'okusaba essaala ate eziponda eminga Katonda ezinenya Katonda ezivunaana Katonda n'okumwemulugunyizaako kaseera kakumwebaza nakudda ate gyali kwongera kumusemberera kwongera kujjukira ebirungi ebyo byatukoledde kubanga Katonda yatwagala akyatwagala era alitwagala bwe tunuulira mu byawandiikibwa lubereberye essuula esookera ddala lubereberye kyekitabo ekisooka olunyiriri olusooka essuula esooka eyo yetulaga nti Katonda yatwagala nga n'ensi tennabaawo nga tetunnatondebwa na mu mbuto z'abanyaffe nga n'okubaawo tetunnabaawo yatwagala olunyiriri olugamba nti Katonda lubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi kitegeeza yatonda ebintu bibiri eggulu n'ensi eggulu n'alyesigaliza mu nsi ze yatonda mu luzungu ze tuyita planets yatonda planets eziwerako yatonda Jupiter n'atonda maazi n'atonda n'endala nyingi nnyo naye mu zonna ze yatonda yatonderamu n'eno gye yatuuma earth gye twatuuma earth si abali wano si ensi yokka eri mu galaxy tulinamu ebintu bingi nnyo ensi nyingi nnyo batera okulaba firimu mulaba nga abantu bagenze ku nsi endala naye eno ensi gye yatutondera gye yatuuma earth gye tuliko olunaku olwaleero ffe gye tulowooza nti tubonaabonerako yatwagala nnyo n'atatuteeka ku nsi ziri endala ku planets ziri endala n'atuteeka ku eno earth kuba gye ziri ezitaliiko na bulamu era ekyatuteesa kuno kubanga eno erina obulamu birabo Katonda bye yatuwa ebiraga nti atwagala yatuwa obulamu n'atuteeka kuno kubanga yalina eddembe okututeeka ku nsi ziri endala nga bw'onoonyeza omwana w'essomero n'ogamba nti muteeke ku ssomero ki n'onoonya n'ogamba alina essomero lirina kino eyo omwana wange ajja kubonaabonerayo n'osalawo omuteeke ku eryo ly'anaasobola okweyagaliramu kuba yali asobola okututeeka ku Venus oba obuyinza bwali mikono gye yonna ye yazitonda naye twandibaddeyo nga tubonaabona olw'ensonga twali tetulina bulamu twandibadde omukka gwe tusasulira musasulire nga bwe mulaba abasajja basooka okugenda ku mwezi bagenda bambadde z'okusigeni tanks mukka nga bagwambadde bwambazi kitegeeza tebaali tebasobola kuwangalamu obutali bwakusasulira tukeera bukeezi buli Katonda kye yassa ku nsi kuno kye yatuteerako okutulaga nti atwagala ekituwa obulamu kyabwerere ate bagambe na kino nti abasajja abakola abalina tekinologi bafubye nga basobola okulabika nga bateekayo abantu ku nsi ez'endala era babaako success gye batuuseeko olaba nga baagala bakisaasaanye naye tekiwangaala nga ffe ate abantu ate n'omukka gwe babatwalira era basomba musombe okuba beeza nebamanya tugenda okujja bamazaako olunaku bwe ziti nebamala ate nabo nebasaanawo naye Katonda ffe yatuwa omukka nga gwa bwereere tiyakoma kutuwa mukka ogw'obwereere n'atuwa ebintu byonna ebituwa obulamu badega nti buli kintu ekituwa obulamu yakituwanga either kyalayisi nnyo oba nga kyabwerere naye ffe abantu be yawa ekirabo ate ekirabo ffe tukizanyiddemu ekyobulamu bino byonna bye tulaba biva ku ffe bantu kuzanyira mu kirabo ekyobulamu ng'omuntu bw'asobola okuwa emmotoka ye ey'ebbeeyi kuba obulamu kintu kya bbeeyi tekiriiko muwendo oli n'akuwa emmotoka ye nga ya bbeeyi yabadde agikuumye bulungi n'alumanya nti ogenda gitamu naye n'akusanga ng'emmotoka togyoza n'akusanga emmotoka ogikuba mu binnya emmotoka togiwa saaviisi kati obulamu Katonda bwe yatuwa tubutwala nga kyakugalabanja empewo ekirabo kye yasooka okutuwa y'empewo oxygen tumukozesezza tutya ffe ng'abantu tuguddewo zi factory zisindika omukka omubi omukka omukyamu okwonoona empewo Katonda gye yatuwa so ne tufuna ebirwadde ne bitutwalako obukadde n'obukadde ne tutandika n'okufuna abasumba n'abanaddiini abalimbira mu bulwadde obwo so ng'empewo yo yali yabwerere omuntu yagyonoonye empewo gye tussa kyobulaba ne buno obulwadde muntu ye yayiyiza bye yayiyiza n'abiteeka mu mpewo ne bitandika okusaasana kitegeeza empewo ffe ffennyini ffe tugyonoonye abakulembeze abali eyo okirabo Katonda kye yatuwa temukizanyira mutubasabira olwaleero mudde engulu mukimanye nti amakolero si bye byokka bye twetaaga kuba n'ebintu bye mukolera mu makolero ate era nabyo bisaanyawo obulamu kubanga otunulira products eziva mu makolero bakugamba olina ozitereka bwoti zirimu kino zirimu chemical zirimu byonna bw'obitunulira bitwala ki
bitwala bulamu ate bagezezaako kuyiya ebintu bingi nnyo mu sayansi ogezaako okwagala oba okwekanyakanya n'okwefaananyiza Katonda naye byonna biganye ate gye biggwera nga bifuuse butwa kyovudde oyogera nti oyogedde ku kyemmotoka oba ebintu ebirala byonna bye bakoze makolero in the end gye gifulumya omukka okontaminatinga obulamu buno oba omukka buno gwe tussa ne tosanga mu buvudde endwadde zino zitandikiriza mponampona ezigenda nga zisaasanga teebereza kati obulwadde buno gye bwatandikira naye butambudde ensi mmeka zonna tuli mu nsi kale oba kikumi tuyingira ekikumi mu ataano buli nsi yonna tuli ku lockdown kivudde ku ki ffe ffennyini ekirabo kye baatuwa tukizanyiddemu bwe tuvudde mu kuzanyira mu mpewo nawe gy'oli ojja kweyongera okwongerako engeri olabe engeri gye tuzanyidde mu mpewo Katonda yatuwa obulamu guno omubiri gwe yatuwa kino ekibokisi kye yatuwa ekikuumya obulamu kiri almost 70% water kitegeeza water is life nga bwe tulize tukyogera naye amazzi tugakozesezza tutya gali cheap very cheap yatuwa n'agamba amazzi gajja kubayambangako nga baganywa basobole okubeera neki n'obulamu naye n'agateeka mu nnyanja n'agateeka mu nzizi n'agatuteera naye bwe tumaliriza tugakozesezza tutya tugafudde expensive one nga ebimu ku byeyatuwa we tulina okujja amazzi ago tubiyeemu ettaka ogenda waliwo ennyanja eyabeeranga wali ekajjansi ogijjukira ennyanja y'ekajja twajja ne tugiyiwamu ettaka in the name of development akati abantu abali awo bonna tebakyafuna mpewo nnungi n'amazzi malungi gaali gasobola kuva mu nnyanja eyo kuba ffe twayiwamu ettaka otunulira entobazi entobazi ezo Katonda yaziteeka omanyi Katonda teyali musiru the Holy Spirit is so organized nti yaddira buli kimu n'akiteeka mu kifo kyakyo ate era bwe yali bw'osoma era wennyini n'aga nti n'akola olukalu n'akola n'amazzi munaddako wali n'alaba nga bisanusa n'abireka bitambule naye kakati ffe twagadde okukola olukujjukujju n'amagezi amangi mu mbeera y'ebyenkulaakulana ekitula development era tugenda nga tubittattana awali amazzi awali emigga awali ennyanja awali entobazi abantu bateekawo structures ne bagenda nga bazibawo kakati in the end amazzi gatandika okunoonya gye gandibadde gabeera ne gatuuka okubeera mu kifo ekitali kyago ne gavaayo ate nga gali contaminated kubanga gye gali si galina okubeera kakati bwe tuba tujja ganoonyeza gye gatalina kubeera tugafuna naye nga tugafuna gali contaminated oba nga gali less okusinza Katonda gye yali yagagerekera ekivaamu ng'otandika okukozesa amazzi nga galimu obutwa nga galimu n'ebintu ebitakusobozesa kubeera na bulamu bulungi in the end wemuva endwadde tulabako so kati Katonda kaseera ffe kakwekuba mu ttooki omanyi kyenjagala ku bayibuli eno bayibuli n'ebitabo byonna ebitukuvu abasiraamu tulinaako abasiraamu abatulaba abasoma Kuruhaani waliyo n'abakristaayo nga tusoma bayibuli ebitabo byombi ebitukuvu ebyo birina ekintu kye bifaanaganya nti eno bayibuli n'ekitabo kyonna ekitukuvu ebeera ndagaano kyovulaba tulinamu endagaano empya n'endagaano enkadde nti endagaano abatera babuloka abatera okutunda ebintu mukimanyi nti endagaano bwesayiningibwa ebeeramu abantu babiri ebeeramu agula n'atunda ne tuteesa nti nze Dr. Kwefulukuta nguza amayumba Kefasi omukozi w'oku Delta TV ekibanja kino muguze ekibanja kino tugereze kwa Luteza nkuguza Luteza yange ngikuguze miliyoni 9 era miliyoni ezo 9 kati paati yo gwolete miliyoni obukadde omwenda era n'osalawo n'oŋŋamba nti mu miliyoni 9 njazisasulamu emirundi 3 nja kusooka nkuleetereko obukadde 3 nyongere nkuleetereko 3 nga wayise emyezi 2 nyongere nkuleetereko n'3 naye tukkaanyiza nti bwe naaleeta 3 obusooka emmotoka sigala nayo bwe ndeeta 3 obwokubiri mpe emmotoka nja givugayo emyezi 2 ndeeta obukadde 3 obukola ki obusembayo eyo ye paati yo nga mayumba paati eyange nze nina Luteza nina okuba nayo nga weeri buli omu alina paati gyazanya mu ndagaano Luteza erina okukola ki okubanga weeri mu buliwo era bw'omala okuleeta obukadde 3 obw'omulundi ogwokubiri tukkaanyiza nkuweeki emmotoka tutegeeraganya obuzibu buvaawa nti buli omu alina okuzanya paati ye tosobola genda ku complaining nga kugamba nti Kwefu yanguze emmotoka era endagaano yiino ne bakugamba nga tetunnakaaya nanyo obukadde 3 wabumuwa kubanga Kawayiro kaalimu obukadde 3 wabumuwa nti nabumuwa bwasooka nti ate obwokubiri bo wabumuwa ja obwokubiri namuwaako ekitundu nga baddayo ku ndagaano Kawayiro kagamba katya nti obukadde 3 obw'omulundi ogwokubiri ofunire emmotoka wabusasula nti ate olaba namuwaako ne kukamu ekitundu yali asobola okumpa kati omusango guba tegukola ki oteya kati singa obuleeta n'ogamba nti awo 3 nabumuwa
kati nga bayitanze nga bangamba endagaano eno egamba etya endagaano egamba omusajja gw'olina emmotoka eriwa gyewali omuguza kubanga ye role gye walina okuplayinga olwo yatuukiriza obuvunaanyizibwa okusasula obusatu omulundi ogwokubiri kakati nga bakunoonya naawe role yo wagiplayinga okusinziira ku ndagaano gw'oleeta emmotoka eriwa ng'ogisongako nti yiiri bwe bateriiwo awo endagaano wetandikira okugenda mu kkomera oba okuliwa nti emmotoka weeri nti lwaki omusajja yakuwa obukadde obusatu n'obusatu lwaki tewagimuwanga endagaano kakati wendaga waawano nti endagaano ya Katonda mu ndagaano eno mulimu Katonda by'alina okukola nekiri mulimu naawe ng'omuntu by'olina okukola endagaano okutuukirira tutegeeragana nti Katonda tutegedde yatwagala era mu byawandiikibwa muno mulimu ebyawandiikibwa bingi ebiraga nti Katonda atwagala alina we yawandiika n'agamba nti ŋŋenda kukuwadde amaaso go bye gatalabangako amatugo bye gatawulira omutima gwo bye gutalowoozangako naye olunyiriri olwo nga luggwako lugamba nti mbiwa abo bokka abanjagala mulimu akawaayiro nti nga luggwayo wali byetegekedde abanjagala so totandika kusoma n'ogamba Katonda essaawa zino watuvaamu otusuulirewo coronavirus wuno atutta wagamba ogenda tuwa eddagala eryo lye tutawulirangako sooka weebuuze nti gwe omukonda emingo omugamba nti ayina okubikuwa gwe paati eri omwagala kubanga mwekiri nti mu ndagaano gw'olina okumwagala olina okukola ebikolwa ebiraga nti omwagala so mu bikolwa nga tetunatandika kusaba Katonda nakumwemulugunyizako gwe paati yo omwagala tokkiriza nno kikkirize kuddaawo mu ddiiro lyo oba ku simu yo wootokkiriza kubanga weefumiitirizeemu Katonda engeri gy'obadde weeyisaamu engeri gy'oyogeramu gy'oyisaamu bantu banno gy'ofumiitiriza ku bulamu wo ne ku bw'abalala biraga nti ddala Katonda omwagala nga tonaddamu nti ye tonanyanya mutwe nti ye kubanga omuntu ayagala ateekako ebikolwa tosobola genda kwana muwala n'omunyonnyola nga bw'omanyi nkwagala n'ojja leero n'omugamba nkwagala n'ojjayo ennyiriri era nkwagala ojja kuteekako ebikolwa ng'okwana omuwala nti okwagalako n'oteekamu ku bikolwa enkya leero n'ojja na bigambo mugambe na kino nti toyinza kujja n'okwana muwala n'omugamba nti omwagala n'ekya n'ojja nti omwagala singa wajjayo ajja naye nga mugambe ekigambo kyekimu wabula n'ayongerezaako ekikolwa bw'aba akuyise emyaganya gy'engalo obapoteya era bakugamba oludde n'ogamba kale omuwala oyo nze nasooka omukwana nti wakolawo ki n'alyoka amenya omutima naye nga beebuuza gwe wakolawo ki kubanga gwe bw'oba omwagala eriyo n'abalala bamwagala naye kakati balina ekyenkizo kye bakoze bagenda mu kuwambako omuyaya ajja n'amuwa essente z'akaviiri n'amugamba bebi nze ompuliranga gwe onkoyo okwagala omuwala atambuza ebigere n'amuyiwamu akamotoka bw'aba takayina nga n'akolawo ebiraga nti n'omuwala ne bw'aba wakusalawo wakati wa magamba gayo onayina omukwano naye ayogera mwogere kati omukwano gwaffe eri omukwano gwa Katonda gye tuli ogugwe guliko ebikolwa kikubuulidde yatuwa obulamu kikolwa namba 1 abakkiririza mu Yesu Kristo n'atuweerayo n'omwana we omu yekka gwe yayina n'atufiirira ku musaalaba ffe kiki kye tukoze okulaga nti tumwagala lolo yagikola n'atuwa obulamu bwabuwa tewali busasulira kyova olaba nti oli bwalwala n'atuuka ku accident y'okugenda ku oxygen aba asasulira naye kiri kyasasulira si gwe guli omukaka gwe yatuwa kuba guno mukolerere naye ye alina omukaka gwe yatuwa ogw'obwereere indi process eno y'okuzigula obulamu oba okubukola obulamu n'obaako engeri gyewabukozesa obumu nobubeera contaminated weesanga oguza obulamu obukolerere obutawangala obutabeerera kuba isi yakituka bagamba tusobola kubeerako okukolerera emyaka 40 tusobola kubeerako myaka 50 kiba kya bbeeyi nnyo ne famire ye wamwe ne bweba ekwagala nnyo bagaba naye biiru eyitiridde kyetusaba bamuggyeko umuziike n'ekyo nakyo so kakati ekigambo kya Katonda ndagaano olina okubusoma ennyiriri ng'ozimalayo ng'osoma paati yo ng'osoma ne paati yani tosi kusomako wali gwe oyagala awakwatako kati ekyakatonda n'okirekayo n'otandika okulowooza nti kati nsa mu nkola bye yagamba naye nga weerabira okusoma ekikye kyakola nawe ekyokola kati ndiyendi weesanga ng'ogudde olubege n'otandika okwemugera n'ogala ne Katonda waŋŋamba bw'oti sigwagamba mu kigambo naye nga waliwo paati ye gy'alina okukola nawe gy'olina okukola oba oli aguwasasira nnyo ku kyolina kukola ekyo ky'alina okukola n'obeera nga tokifaako ebivamu ebintu bifaanana bwe biti endagaano buli lwetuukirizibwa wabawo emirembe peace wakati waggwe agula wakati wammwe mwenna abali mu ndagaano tutegeeragana Katonda ekyamutukozesa naffe ye ekimukozesa paati ye okusobola okutuukiriza bye yayogera ayagala wabeewo emirembe
wakati waffe naye omanye emirembe mu nsi giri emirembe gya mirundi esatu peace we have 3 kinds of peace emirembe gya mirundi esatu tulina emirembe with ourselves emirembe nawe ng'omuntu mu nsi eno tosobola giwangalamu nga tolina mirembe nga ggwe omuntu ekyo tuli kyogerako omukama bw'ali batuwadde omukisa waliwo emirembe ne bantu bannaffe peace with your neighbors okubeera n'emirembe ne balirwana abo n'ogamba nti era agamba yagala mulwana awo nga bweyagala kitegeeza olina oteekawo emirembe wakati wo ne balirwana abo okusobola okuwangalira ku nsi gye yatuwa tutegeragana naye emirembe egisinga obukulu gy'emirembe wakati wo ne Katonda. There must be peace between you and God. Era gyolaba emirembe gino ffe tubuliddwa emirembe essaawa zino buli muntu kati gw'osanga teri alina mirembe kabeere mugagga nga alina ennyumba ya biliyoni 3 kabeere ng'alina private jet kabeere ng'alina there is no at this moment there is no peace between us and God. Naye nga ki ekijjewo emirembe egyo ffe ffennyini we've failed to play our part. Katwewoleko ku story ya Yona. Tukulage nga wetugenda okufundikirira tukulage biki ebimalawo emirembe ebijjako Katonda tukiyite waya bwaba injogera ennaku zino weeri kijjako ebimu kubijjako Katonda waya n'atuka okubi ekiseera n'okuleka embeera nga bweri egende mu maaso oba oliawo kisobola okutuyambako okulekerawo okwemulugunya buli omu n'addayo ne tumanya ki ekyokukola. Number 1 Yona simayo bono tubikulirayo ko bikula naffe mu Yona essuula esooka kitabo kya Yona ekyo katabo katono nnyo era abasinga tukeefiira kaliko empapula ntono bikula mangu n'okayitako nga tugenderedde. So abatulaba tuli ku Kalasa live twasazeewo ng'amasinzizo wegaggaddwa obusanga kino kye tukola onoofunamu kimu bibiri wane wali Yona essuula esooka oba otusomera tutandika n'onyoolusooka nti awo ekigambo kya Mukama kyajja eri Yona omwana wa Amitai nga kyogera nti golokoka ogende e Nineve ekibuga ekyo ekinene okirangirire kubanga obubi bwabwe bulinnye butuuse mu maaso gange. Naye Yona n'agolokoka okuddukira e Talusiisi okuva mu maaso ga Mukama n'aserengeta e Yopa n'alaba ekyombo nga kigenda e Talusiisi sokukomaawo. Ebayibuli eyogedde nti Yona Katonda yalaba obubi obwali mu kibuga bwe yalaba obubi nga bulinnye e Nineve. Obubi bwali e Nineve tugambe nti obubi bwali e Kampala obubi bwali e Uganda kuba Nineve tukisembeze wano obubi bwali e Kampala obubi bwali e Uganda nga ffenna bye tulaba netwogeddeko wali emabega bye tukola ebinyiiza Katonda nti ebinyiiza Katonda byali biri e Uganda biri e Kampala abantu buli omu akola bw'ayagala kati ssaawa zino buli omu alowooza ku Katonda olw'ensonga obulwadde butuli bubi option esigaddewo Abamerika bakyalemeddwa Abaisirairi bakyalemeddwa Russia yo yafudde ekyesirikidde sinabawulira North Korea ye eri mu kugezesa mizinga wakati ng'ensi eri mu katyabaga ye eri mu kugezesa mizinga balima gamba n'otunuulira Katonda addeyo n'atwewuunya kati bali abantu bo bali kuki akati ebyo byonna bikompilinga bwe bubi nti even in the midst of catastrophes Yona North Korea tefaayo era maaso nakola fujjo lyayo n'essaawa zino nga tukijja ku North Korea ensi ng'eri mu buzibu wali ali mu loogi ali ne mukamusajja essaawa zino bwekiri ensi ye ke yalabye nga bagaddewo amabala bagaddewo amasinzizo ye ali mu kuba puroguramu kukubira akawala nga nsanga wano waliwo essaawa zino abakozesezza obubi buno bali mu kubba bannaabwe bwekiri bayambala masiki beefudde bayambadde masiki nti zirwanyisa coronavirus kumbe bali mu kumenya mayumba tebagala kulabibwa mu bubi obwo Katonda n'asindika Yona nekiri kigatteko nti agambye nti obubi nga bulinnye butuuse ne mu maaso gange obubi buyinza okusooka ne bubaawo n'asooka abeeranga atabiraba n'asooka abawa grace period oba oliawo mweddemu nti to an extent nti nga butuuse ne mu maaso ge kugamba bwali bungi bwali bugenze wala nnyo ne tutuuka n'okubanga mu maaso ge takyasobola kikumiikiriza musobola okukolayo wano ebintu ng'omwana ewaka bwasobola okukuzayo n'omuwoni nga byonna bisango nga gyakola iri ku levo ya maidi ng'egyo maidi abusobola naye omwana wakolera omusango ne guva ku levo ya maidi ne guva ku levo y'abaaba w'omu maka ne guva ku levo y'amaama mu maka ne gutuuka mu maaso ga taata head of the family guba musango nga gwannamaddala nga musango munene kati obubi bwalinnya
ne butuuka mu maaso ga Katonda naffe tulina wetusobezza Katonda obubi kubanga bw'otunuulira lweti ebisiyaga kwe bitambulira luli edda byabeerangawo mu nkukutu Katonda n'asooka n'atugumiikiriza nga biri mu nkukutu naye tutuuse ku levo nti n'abakulembeze buli omu yafuuka kyesirikidde etteeka bwe balisayininga liddayo bwe likomawo bwe liddayo buli omu atyo batutuuse n'okulabako abakulembeze najja mu press conference n'ayogera in favor of ebisiyaga netufunako n'abakulembeze abavudde mu mawanga g'ebweru n'akola trip n'ajja mu Africa naze ku advocatingira bisiyaga netufunayo ne bayinvesita abaleeta ssente nga baziziteeka kuba basiyazi bagagga netufunayo n'abasumba ne bannaddiini nga bo akasente bakajja mu ki nga bakompromisinga dda ekigambo kye tutegeeragana kati bwe bubi bwe twogerako nga bulinnye butuuse ne mu maaso ga Katonda era Katonda omanyi waliwo ebibi yadde byonna byenkana mu maaso ga Katonda naye waliwo ebibi sebabi ebibi nga sebabi nga kyabijja ne kibijja ne kibi Sodoma ne Gomora baali balina ebintu ebyo bakola okuva edda bekasa baatuukaawo n'agamba naye omanyi asobola kigumiikiriza najjayo enjala awo bonna omulembe n'agusaanyaawo Sodoma ne Gomora kakati Katonda bwe yalaba obubi nga butuusaawo owe Nineve n'asindika musajja we n'agamba ani gwe mbantuma gwe neesiga n'ayita Yona teyamalaga mutuma butumi yali amanyi ne gy'ava ne kitaawe yali amumanyi n'agamba genda e Nineevi oyogere nabo bakyuse olukitegeeza waliwo emirembe wakati kuba Katonda tasobola kutuma muntu gwatalina naye yamuyita n'amugamba kola ki genda e Kampala ewali Yona teekawo gwe ogambe nti n'atuma kwefulukula n'atuma Kefasi n'atuma gwatulaba n'agamba genda mu kuba okuzaalibwa mu Uganda si nsobi Katonda yamanya nti olina omulimu gw'olina okukola e Uganda okuzaalibwa e Kampala si nsobi Katonda yamanya olina omulimu gw'olina okukola mu Kampala okuzaalibwa ng'oli Muganda si nsobi Katonda yakutuma obe ng'Omuganda tewaliwo olinga oliwo mu butanwa kubanga ono Yona amulonda batunyonyola nti yali mwana wa Amitai kitegeeza Katonda yali amumanyi kakati Katonda n'akusindika mu Kampala ojje obeeko byolangirira obubi bw'otaasa obeeko abaana batasoma b'oweerera obeeko situation gy'okyusa naawe w'opangisa si nsobi nti w'opangisa waliwo ky'olina okukyusa wabula ekimalako Katonda ekimuggyako waya ebimu ku bimuggyako waya nambeemu disobedience obujeemu Yona bamutuma agende Nineevi bw'asanga ekyogo agenda Talusisi obujeemu disobedience atulaba ku Kalasa CBS osooka weekube mu ttooki wawe ojeemedde Katonda nga tetunnakiraba yine kolekitiivu we kugamba nti Uganda twasobya bapulezidenti basaanyizaawo entobazi ne twogeddeko betulonze batufudde gwe ng'omuntu sooka weekube mu ttooki wawe okoze obujeemu ate osobola okumanya teri muntu atasobola kumanya omwana oli yava mu bazadde be Bayibuli etugamba eyamuwa omulimu okuliisanga embizi si yajja n'amugamba nti naye olayika onali wasoni abakozi abalala abaali mu makaago si bajja ne bamugamba oba abantu b'oku kyalo oba beyadigidanga nabo sente nga bamaze omuwa ebyobugagga si bamugamba naye ye bwe yeddamu n'agaakanzireyo kakati gwe nga tonnatandika kunoonya basumba basalire coronavirus tonnatandika kunoonya bamaseeka basaalire coronavirus Museveni tonnaddayo wammwe gwe ng'omuntu mu nnyumba yawo w'otudde weekube mu ttooki wawe ojeemedde Katonda yayogera ayina ebintu bye amateeka 10 ge yatuwa amateeka age 10 gwe ng'omuntu ogatambuliramu ffenna tusobya tuli batuukirivu naye ofuba okulaba nti ensobi gy'okoze at least ejje ng'osobola ogiwolereza naye waliwo ensobi ejja nijja omuntu n'abba banne n'abagamba kati ssaawa zino waliyo wakati ng'ensi yonna efa yitale bali mu kutondoka bafa amawulire agafuna alimbalimba banne nti yayina eddagala lya coronavirus ali eyakola sanitizers enfu azimanyi enfu kasita ategedde nti kasita muteekamu content y'omwenge kati naye atandise okucukulacukulaawo disobedience nkusabira enkya y'olunaku olwaleero gwe wennyini omutima gwo gugyemu obujeemu
okomewo eri Katonda kye yakutondera okukola. Bwaba yakutondera kubeera presenter, beera presenter omulungi. Bwaba yakutondera kubeera muyimbi, n'akutuma n'agamba mu nsi y'abayimbi waliyo obubi, n'akusindikayo obujjeyo oyimbe ennyimba ezo ze yakutondera okuyimba. Ate nakino bakitegeera nti revival zonna oba transformation yonna bwe naabe taking a place etandika naawe gwoba tonnaba kwekolamu revival nga tonnaba kwekolamu transformation tosobola kutransforminga balala. Kuba tosobola kugaba ky'otoyina, tosobola kugaba mukwano nga toyina mukwano, tosobola kukyusa abantu gwe nga tonnakyuka. So tusaba wabeewo enkyukakyuka nga tonnasaba ggwanga lino kukyuka, nga tonnasaba bukulembeze kukyuka. Abamu balowooza obukulembeze bunaakyuka buli kimu kitereera, era bwe tunaakutwala mu bukulembeze obupya nga gw'okyali gweyomu okyali mugyemu, era ojja kutuukayo, era bino bye tulaba bijja kudda. Ebimu ku bigenda okukakanya obusungu bwa Katonda n'endwadde zaatuleetedde zigende ffe kugyemulukuka tudde ku makubo ge. Ddayo osoma ekitabo kye ekitukuvu kyonna ky'okkiririzaamu mu ndagaano ye, kubanga eyo ndagaano Katonda yagikola naawe omuntu muli babiri, naye gwe oteekwa okuba olinawe wasuula. Ate lubeerera Katonda tasuula ndagaano ye, tagisuulangako. Ekigambo kyekibeera ye era weewaawo nga bwe yakirambika era bwe kisigala. Kakati ffe tutunguka tukitoolako baletukyongerako olw'ebijja bitukyamula, olw'emirembe gikyuka ne tekinologiya n'ebirala ebiringa ebinogane kangezeeko kino ndabe. Naye ng'ekituufu okimanyi lubaka oligino ngaliko okufuna duplicate ndiyeni wesanga era oyina kudda. So tukusabira nkya y'olunaku olwaleero okome gwe ng'omuntu, si ne baganda bo, si ne maama wo, kubanga waliwo ekintu ekyewuunyisa mu bintu bya Katonda ne mba mukulidde mu lubuto lumu era eno ensi ogifeesinga ogwo bw'omu ne mujja balongo obeera ogwo omu. Ojjukira abalongo abakola ennyo amawulire babayita bebazaala nga beegasse, Siamin twins, baali bawala babiri be baasinga ennyo okukola ennyo amawulire. Bazaalibwa kitegeeze muba mwezaliddwa ng'emitwe gyegasse. Tukitwala nti number 1 mu lubuto mwaliyo mulundi gumu, mu kuzaalibwa mwasindikibwa omulundi gumu, ne mu kukula buli kimu buli omu amanyi obwerere bwa munne, buli omu amanyi mubeera wamu temuyinayo balowooza kubanga balowoleza mu mutwe ogwegasi. Kitegeeza kye balowooza kyekisaawa eyo bonna kye bagamba nti kino tewali awakananaga nti tugende eno, bwe bagamba nti tugende eno obwongo tebwali tebwawuse. Naye ekyewuunyisa ku baana abo newankwadde buli kimu baakikolera wamu. Ekiseera kyatuuka ne bagamba nze njagala kubeera munnamawulire, ono n'agamba njagala kubeera looya, tugende batwawule. Kati ne bwe muba muzze balongo waliwo extent we mutuuka nga muyina buli kyomu oyina facing ensi eno bw'omu. So obujeemu bwo tobusiba ku gavumenti, tobusiba ku kika kyewammwe, ku maama wo, ku taata wo, kati oli eyo mugamba ekireese buno obulwadde Abamerika be bakola bwe bati, Abachina be bakola bwe bati, bagala okunoonyereza batabukako ne kafuluma. Nga tonnatandika okuleeta oyo saayansi gwe ng'omuntu. Bwe tweyongerayo mu maaso awo obujeemu tubuvuddeko byemulukuka nti naye Yona n'agoloka okuddukira Talusiisi okuva mu maaso ga Mukama n'aserengeta e Yoppa n'alaba ekyombo nga kigenda e Talusiisi. Awo n'abawa empooza yaakyo n'asabala omwo agende nabo e Talusiisi abe mu maaso ga Mukama. Avudde mu maaso ga Mukama, yamuwadde ebiragiro birala n'abaako gy'amutuma n'erinnya n'alimugamba ekitundu n'akimugamba. Bw'asanga ekyombo n'akyamuka oba excitement n'awuguka n'aga nyiza kino tekimpitako, guno omulembe tegumpitako, eno embeera nange nteeka ogigezaako. N'alinnya ekyo n'ava mu maaso ga Mukama. Kitegeeza waliwo ekkubo lye yali amulambikidde nga mwalina okuyita. Aba atambula mu kkubo eryo ne wabaawo ekijja ekimukyamula n'aga kino tekindeka, n'alinnya. Tulekeraawo okukyamuka. Bw'oba oyina amagenda go nti amagenda go gakulikweyalinga kutambula otya, nti amagenda ge Katonda yantuma kubeera kintu bwe kiti kyekiri kyusa ensi. Tutegeeragana era ekintu ekyo nina kulinnya motoka ezifaanagana bwe ziti, nina kwambala ennyambala efaanaganako bwe ti, nina kulowooza ebirowoozo ebifaanagana bwe biti olw'omulimu kubanga bifaanana bwe biti, kubanga bye tukola yentambula etutuusa ku magenda gaffe. Buli omu alina leeni mwalina okutambulira, era awo wooli
enyambala yo ye yakutuusaawo kyekyombo ekyakutuusaawo kyekino kyombo kye yalinnya kati bwebanga baali bakusindise kubeera a very good gentleman bwe watuuka ng'omulembe gwakusiba balance n'ogamba kino ekyombo tekimpitako n'olinnya ekyombo kati wasiba balance ate oyagala kubeera looya ate balooya basiba makaayi kati ogenda kubeera otya looya asiba balance otuuke mu kuliwoza emisango ojjo bawunsinga bwoti kitegeeza ekyombo walinnya kikyamu tutegeeragana oyina by'olina okulya bikuvuge bikutuuse ku magenda oyina by'olina okunywa bikuvuge bikutuuse nti bakusindika kubeera mubulizi wa kigambo naye gwe ekyombo kye walinnya onywa n'osulayo kuba mulina bwe mugenda nabo ne beewamu wagenda okulaba nga beewamu n'onyumirwa nvaako kibwe nange bwenkwatamuko n'empunzikamu nogaa kino ekyombo kati kyekituufu ekyokulinnya n'okuba okyamuse kakati olwaleero ebimu kubijjako Katonda waya entambula yo ekujja ku magenda go byeyakugerekera byeyakulambikira wenoyita kubanga natugenda nti naava mu maaso ga Mukama ebintu byonna oba omukulu gwonna gwolina otambuliramu Katonda yagulambika dda wolina okuyita katubayo ekyokulabirako olaba abasajja bano bakiprotiki bakisima kikusanga kibaani babakulira leeni bwe baddukira tolaba nti adduka era championi naggwa namenyereza likodi naye singa abadduka nga akaggwa kali wali n'asala n'ava mu leeni ye n'adda mu y'omulala disqualification tagifuna engule era omudaali tagwambala so buli muntu wezuule olina kubanga wali otambulira wa kyombo kimu wali olina okubeera ng'otambulira kubo ki wali olina okubeera ng'otambuliramu zuula wejjukize wawe wawugukira n'ova ku mulamwa ojja kusobola okudda ku mulamwa ate kyewuunyisa buli muntu amanyi wawe yawugukira teri atamanyi buli omu amanyi abaana abasoma basukulu ba drop house muzaddewo yakusindika n'akugamba ekkubo lyenkutaddemu genda osome gwe saawa zino yadde muvuddeyo ku ssomero omanyi wawe wawugukira omanyi nti kino no kyekya okusoma baŋŋamba kugenda kusoma bitabo ndina balenzi era olunaku lwe watandika abalenzi olujjukira watandikira ova ku mulamwa watandikira okulinnya ekyombo ky'abalenzi ne weebuza ekyombo ky'abalenzi n'okufuna diguli bikwataganirawa omanyi omulenzi diri watandika okunywa walagi ng'osoma bwekiri ne weebuza ekyombo ky'okufuna diguli n'okunywa walagi mu siniya 2 bikwataganirawa alina omulimu gw'okola ng'osaba omulimu ogwo wali mugonvu nnyo ng'okwata obudde ng'okeera ng'era buli kimu okikola mu budde naye kati ogenda okulaba ebintu bigenda bikyuka tebakyakwesiga assignments tebakyazikuwa lwaki waliwo baali bakumanyira wavaawo kati ebintu ebikyakutambulira nga bwe byatambulanga bamanya nti ekyombo kye walina okulinnya kirina kusimbula ssaawa emu watandika okujja ku ssaawa 3 olw'okuba oganjiza mu maaso ga boosi kati erukazi oyagala kati ogenda okulaba ebintu ebikyatambulira bulungi toganjana mu bakozi banno bakulabanga ali favored awo omanya nti wakivaamu oli mu kyombo kirala pasita Bugembe kyavaayo ayimba oluyimba olugamba nti mu kifo kiri we nakusisinkana tuddeyo mu kifo kiri oddeyo weetegereze ekyombo ki kye twalina okulinnya abakulembeze baffe tuddeyo okuvira ddala ku mutwe paka wansi twetegereze kyombo ki kye twalina okulinnya wawe twasobya kyovudde ogamba wali mu butandika wagaye gwe kennyini nga tonna n'odinga muto okukkiriza nti ekituufu ky'ogamba sooka weekebere amazima gennyini oteekwa okumanya era oba omanyi bw'otwala akaseera n'osooka ofumiitirizaamu n'ojjukira engeri gye wakolangamu ebintu omwana owadde ekyokulabeko eky'abaana singa ojjukira bwe watandika ebintu tinava ku nnono kubanga baali bampadde ssente oba bampanga tuition kugenda kusoma zinenkola ebyange nga kitaawo bamuzaddewo yakulambika ekkubo baleeni mwolina okuyita naye bwe wava mu maaso ge bye batandika okusomera amawulire amalungi ge tuyina nti Katonda oyo ali waggulu bwe weenenya n'okomawo wali ku paaka ewali ebyombo n'olondamu ekyombo kyo kye walina okulinnya akusonyiwa akusaasira era omukono gwe ne bwaba basindisa obusungu tasiba busungu ayagala bwagazi bwokomewo wenenye omugambe Katonda wange nsaasira naliri nsobeza nga ninnya ekyombo kye sirina kulinnya amaka gange gasaanawo Mukama nsaasira bwe nali ndayira wali mu kuŋŋannyingira obufumbo obutukuvu nalayira okuwangaala n'omukazi wange omupaka okufa bye tuli twawukanya mu bine bulungi naye nzijukidde ng'eyimu ku bisaanyawo amaka gaffe nalinnya ekyombo ky'obuyinzi nyembaliga nkomyewo olwaleero Mukama nkomyewo olwaleero nze ng'omuyizi gwe wasindika okusoma mbeera ennansi mbeera omusawo ow'amaanyi
nali ninye ekyombo ekyokutoloka n'ensula mu disco ke kaseera kati nkomyewo ng'omwana nsaba onsaasire ninye ekyombo ekipya ekintwala ku kyalo kiri abantu bannonda nga banneesiga nga bandabamu obusobozi naye ensimbi eziteekeddwa okubeera nga zibayamba bo ng'abantu benkiikirira nazikozesa ebyange mukama katonda nkomyewo kuba nava ku mulamwa natandisa okwegaggasa natandisa okweyagala nenva ku mulamwa ogwansindisa eno okukiikirira abantu oba okuweereza abantu nkola byange ntandise enguzi ntandise obulabbayi mukama katonda nzikiriza ntegedde nava ku mulamwa naye nkomyewo katonda tasiba busungu asobola nnyo era ayinza nnyo okusaasira n'omugala sente za sirimu nazibba omanyi waliwo bamulekwa abagagga bwekiri oli ng'abadde ajja sente z'abamulekwa ebweru nga twamu bakuteeka mu kifo ekyo simanyi oli mu bazungu eyo ninayo bamulekwa naye nga gwe mulekwa ozimbye ennyumba ya miliyoni 3 oli musendeza bali eyo bakaaba amaziga gaabwe naye nga zo sente zikyajja apartments gwe ositula eno ositula eri naye nga bwe wagenda osakira wagenda mu kiti kyakuba nti osakira bamulekwa ng'obalumirirwa by then ekyo kikugambye nti pasita gw'ekyayima mu kifo kiri wafunira omutima ogwo ogulumirirwa n'otandika okugamba nti kansakire bamulekwa kakati bw'otandisa okubeera nga onyumirwa oba otandisa okubeera nga you enjoy byofuna benefits n'ova ku mulamwa awo wava obuzibu singa otegeera nti nava mu kifo kiri we natandikira katonda ajja tuyamba era ajja tusaasira kubanga takuma waliwo enjogera ennaku zino egamba nti gundi w'ebiseera biri bw'asisinkana gundi w'ebiseera bino eŋŋumi isobola okubaawo muli bantu babiri banjawulo oli we wali omwavu nga wakajja mu bukulembeze bonna bwe bakuwa wali oyogera birala nnyo nga byankulaakulana naye kati essaawa zino oli ku kyombo kirala tukusabira olunaku olwaliro buli omu okomewo tekiri too late ekiri too late ge mawulire amalungi katonda ono gwe twasomye katonda ogwe twamenya endagaano gye twakola naye mwe tutakuuma busungu tewali gwazira mu maaso ge n'agamba gwe sikyakusobola actually omwana oli eyazaawa waliwo essala eringa essala gye yakola n'agamba sikyasaanira kuba mwana ezo ezimu ku ssala katonda zaataddamu tewali muntu atuuka to extent tekyasobola na kubeera mu maaso ga katonda nti ajja kukuba nti agwe ntuufu busi kyakusobola katonda ye tatuukanga waawo emyaka gyonna kasika okkiriza nti nasobya weddemu oddeyo ojja kusanga emikono gyanjuluza bwe giti ng'akwaniriza tweyongereyo ebadde namba 2 tukomye nti mukama naye olwokusatu wetunyeko talusisa ave mu maaso ga mukama naye mukama n'asindika empewo ennyingi ku nnyanja omuyaga omungi ne guba ku nnyanja ekyombo ne kyagala okumenyeka n'abo abaavuga ne batya ne bakaabira buli muntu katonda we ne basuula mu nnyanja ebintu ebyali mu kyombo bakiwewule naye yona liye nga yeebasa nga sse mu kisenge eky'omu kyombo ng'agalamidde sokokomaawo katonda bwe tuva ku kkubo eyatusindikamu yasindika empewo omuyaga ogw'amaanyi kuba eryato kubanga mwalimu omuntu eyali avudde ku kkubo lyani ku kkubo lya katonda atulaba ku kalasa essaawa zino tulina omuyaga ogw'amaanyi buli omu gwalowooza tugenda gulifaalingako nnyo kuba kati gweguliwo tulina omuyaga gwa virus katonda talina kintu kibaawo nga takiganyiza tolowooza nti coronavirus ke kawuka kasinga okubaako ekikafo mu nsi yonna naye yakaganyiza kabeewo oba oli awo kabeeko bekazuukusa gwe omuyaga ekyombo kyasooka ne kitambula nga mulimu omuntu omukyamu ekisooka kiseeyeeya naye waliwo ekyatuuka ekiseera omuyaga ne gujja bukirabule ekyombo kino ekisinga okwewuunyisa buli omu yakakana ku maviivi asabe katonda we wabula yona ye yali agalamidde nga gyali eryapoye essaawa zino gye tulimu tuli mu muyaga buli omu yessaawa adde eri katonda we abasiraamu twagala kubeebaza nti buli omu n'ababadde tebasaala essaawa zino banyiikivu buli omu azze yasaba aba Seventh Day tubalabye ku mpuliziganyiza enjawulo azibazzeeyo basabe katonda waabwe naye waliwo omuntu tulina yona nga ye essaawa zino tagenda mu kyakyo era siti wadde waliwo omuyaga yefuda ataguulira gyali eyo opoye yefuda atakosebwa agamba nze ebyo bize binantuukako ddi ebyo byabazungu abamu bazanyise buyita bulwadde bw'abagagga towulira nti ababuleeta bagira mu nnyonyi z'ebirinya by'ennyonyi gyali apoye era batandise n'obyogera nti obwa abagenda ebweru era batuuse n'okugamba nti ababuleeta wano bwe batava ku nnyonyi opoye gy'oli opoye mu kitanda kyo
buli omu kaseera buli omu kakuwanjagira Katonda we va mu comfort zone Katonda mufisizewo obudde ojja omuwanjagire omusabe olaba tulina muno abantu abagumu naye nagenza okulaba nga nabo bakkakkanye nga bakiise batandise okugamba wayi ogenda okulaba atandise okukuba ku ssimu ez'obwakatonda wayi kakati tusabiddeko owa leero kakati Katonda tumusaba tumwebaza tutya era tebaba kuggalawo masinzizo na bifo bikuŋŋaanirwamu sande eno abantu lwe bandisinze okwewa makuŋŋaaniro n'amasinzizo neyakoma okubeerawo ku 25 era abadde era sande eno tomanyi kyalibadde ku kyaki era bubadde balinze kuddayo ku Easter naye ku sande eno wakuba nga bakyali waggule badde bagenda okuddayo naye twagala kubeebaza nti badde bafunye ekirowoozo ekigamba nti sande eno katugendeko mu kyaki Friday eno katugendeko mu muzikiti waliyo oli yonna tanakomebwako bigenda mu maaso alinze Katonda amale kujjawwe amale kumubuza mmere yalowooza ke yasitookinze emmere waliwo abaguze simanyanguze yakasawo k'omuceere kasawo ka sukaali firigi zijjudde awo coronavirus ne bwajja ne bagamba tubeeremu eyo emmere yolowooza oyinza kugiryako paka alowooza asobola okusitookinga emmere paka omwaka guno singa akantu kano kabeerawo omwaka tewali wano mu Uganda muntu asobola kuba na mmere esobola kumuvuga myezi 5 ne wataba mu Uganda Trump teyatandise okuba abantu ku ssente anaziwa pakadde buli omu bamuwadde $10 anaziwa pakadde yine bwanaziwa paka kitegeeza wajja kuba yate paati endala ekosebwa ebyenfuna bijja kuba gye bikosebwa ewalala kubanga essente zandibadde zikola ebirala oba ezigabirira katutulina wano emu ku nkambi z'ababudamu ezisinga obunene ng'ogyeko emusibya naye singa ensimbi ezo zibadde zirina oba okujja okutugirira ekisa oba okutuyambako zirina kati kuyamba bali ojja kulaba kakati neno nga wagudde obe so kitegeeza ki tina bwositookinga ebyenkanawa osobola bibeera waliwo abayagambye nti nze ne bajja baggalawo ze nina essente zisobola okundiisa omwaka ne bwe mba sikola sente zo ojja kuba nazo nga gye ziri ku akawunti naye otambula otya okuva ewuwo okutuuka ewali bbanka ye mu bbanka ani agenda okubeerayo ye atudde alinda gujjo gyeyo sente yo zijjeeyo mu matundiro ebintu commodities zinaba gye ziri ogenda bigula kwani tutegereka kakati gwe yonna ne bw'oba oyina sente n'oba stokings emmere esobola kutwalako kaseera buseera nti singa Katonda asalawo obusungu bwe ne bupasistinga ne butuvuga omwezi ogusooka ne butuvuga ogwokubiri ne butuvuga ogwokusatu tunaagenda otuuka mu mwezi ogwokuna gwe ng'olina emmere esobola okuvuga omwaka for example oli atalina mmere eyiye ng'emuweddeko olowooza agenda kukola ki kusalaasala magezi kujjawo ojja kumulaba ng'atandisa okuwalampa ekisenge ng'agwa munda ng'atandika kukutematema ng'atandika kukukolako byaswakaokulaba nti akuggyako kye yeetaaga kubanga gw'okirina kubanga ne bobeera nga weematiza nti nina emmere nina ssente ezijja nayo ne bazifuuyirako nga zikukudde ne tuzizzaayo ekiseera kijja tuuka nga waliwo azeetaaga kubanga takyalina naye wazijja naye ategedde wali azirina ajja kukola kyonna ekisoboka oba kuwalampa kisenge nga bwogambye oba kusaanyaawo oba kukolera lukujjukujju akufulumye naye ng'azifunye kati ndieni toba safe so no one is safe yona atulaba yona ku Kalasa CBS yona atulaba kekaseera ozookoke naawe oddeyo eri Katonda wo omuwanjagire ofukamire omuwanje omugaye Katonda oyinza obutamusaba ku lulwo ugambi Katonda nze nkwebaza kubanga nkyayinawo ku mmere kwebaza kubanga nkyayinawo akamotoka nkyebaza kubanga nkyayinawo naye ku lw'abaganda bange ababonaabona obusungu bukola ki bukalakane Bayibuli eyogera wosomye nti ne batandika okukasuka ebintu ebweru nti yalinga naye yona yalinga asse mu kisenkatano n'abo abavuga ne batya ne bakabira buli muntu waliyo abantu abalowooza nti nga twalabye mu maka g'omukulembeze eggwanga nti abo batukiikiridde kasabataddeyo okusaba kubanga buli ddiini yakiikiriddwa bakitaffe mu Katonda mu ddiini ez'enjawulo bonna bakiise abo bakitukoledde balikoledde omutango naye wano batuga buli muntu ne bakabira buli muntu Katonda we ne basuula mu nnyanja ebintu ebyali mu kyombo bakiwewule kitegeeza President Museveni yadde yeekabira ye ng'omuntu abakulembeze ab'amadiini ababaddeyo buli omu yabadde ku lulwe ng'omuntu
togamba gundi yankiikiridde kubanga wano bali batugamba nti kapiteeni w'ekyombo n'agenda ne yeegayirira ku lw'ekyombo kye agenzi abavu ate ye yasooka okutya kitegeeza n'abakulembeze baffe lwakuba nti batulaga feesi kubanga omukulembeze tolina kulaga abantu nti ate nawe otidde kibanga omukyala mu maka ababbi bwe batulumba ate omwami n'osooka wansi w'ekitanda omwami n'ogamba mukyala wo genda olabe olingiza okomewo ombuulire naye ng'olukumye akazi abakulembeze baffe nabo mubasaasire tebalina kutulaga nti batidde era babulaba basobola okujja ku tv n'ayogera n'agamba buno obulwadde tujja bugiragira omanyi tubutwala kamuteekeo measures ne bazisoma nga nyingi tugaddewo boda ebibonerezo ne babisaawo punishments n'ebirala naye nabo mu mitima gyabwe batidde kubanga ndabye ekifaananyi ku makya pulezidenti w'Italy abatwala ng'akulukusa amaziga kubanga emirambo tosobola kufuga nsi ng'abantu they are dropping dead nonti si nti balwala bafa buli lunaku muziika gumanyi kitegeeza ate ng'omuwendo gweyongera kulinnya wabeerawo nno situation ebeera nti kakati bagenda bakaka naye bafa 10 gulo bafudde 2 oddamu kumaanyi kumanya nti embeera girinya ku ffeete naye ate nga buli kiseera gweyongera kulinnya omukulembeze otyamu n'otandika n'okkaaba omukulembeze wakaabira kitegeeza omukulembeze w'eryato bw'aba atidde gwe yonna gwani weyita ki oli era ogalamidde otudde owumudde oli mu comfort zone ogamba tebijjatu oli ku Facebook okyakola posti ezivuma to make matters worse tulina ba socialite bendaba ku social media okwo tubadde tukola ebyekisirululi bwe mututerayo ebifaananyi nga muli bwereere bwe mututerayo ebifaananyi nga mulino mukola ebyekisiru paka nakati wakyali abakyapositinga ebyobugwagwa ng'ali mu buliri ekitundu ekimu kiri bwereere yebiseeko paati emu ogane yono ye omutwe gumuweereza gutya tawulira nti ekyombo omuyaga guzo kikuba uyuga ye talina katonda we kubanga bano yabasangako ku kyombo kyabwe yandibadde naye oba oli agamba nti kanzite katonda wange kuba bano sibategeera naye bo beekengeramu ne bagamba owaayi oli kasooka tumuleke bandi badde basookera kuyokasuka mu nnyanja kuba yali foreigner yali stranger naye batandika ku byamaguzi naye bagamba even after kubisuulayo ekiwewuse omuyaga gukyasuula result gye bali basigaze ne baga buli omu asabe katonda we waliwo ne point endala awo ne basuulayo bino ebintu bye baali basuula mu mazzi Stibyali byalayisi bali basuulayo eby'omuwendo omungi kubanga ebyalayisi tebeteeka ku kyombo kitegeeza buli wetu number 1 wali we twatandikidde bwe tujeemera katonda ne tugenda ku makuba amakyamu waliwo loose eziri valuable nga zijja because of ffe kuva ku ndagaano yo tutegeeragana kitegeeza ebintu bingi kati essaawa zino tukirabako mu kyombo mwe tuli tutandise okukasuka eby'omuwendo omungi olaba abantu bafiirwa abamabaala bakugamba bakola loses badde bastokings emyenge bali mu kugikasuka ab'ebivulu bali mu kukasuka sente kumpi sente zibadde batadde mu bivulu abamu bagamba obuwumbi abalala whatever bali mu kufiirwa bakasuka mu nnyanja buli kimu kubanga ebyasosoka kasukibwa mu nnyanja byebivulu amasomero abazadde tumanyi sente ze twakasuse mu nnyanja abamu badde bali ku zero balance nga bamalayo kubanga amasomero agamu toliyingira kitegeeza enzo twakasuse mu nnyanja twali tugenda mu gestation ya UNEB yakasuse mu nnyanja tubadde tulina okulonda kw'abavubuka twakasuse mu nnyanja twakasuse mu nnyanja essaawa zino waliwo bintu bingi nnyo loosi nnyingi nnyo okwanjula n'embaga eri amaka gabadde gaguze ebintu gapangisiza tenti gapangisiza abatimbi ab'ebyuma n'aboogezi sente bazisaayo dda deposit mu nnyanja yakasuse mu eryato lisobole okuwewukamu ebyo bingi kakati naye nga kyava eri mu bujeemu kitegeeza katonda ebintu bijja byepangapanga bw'ojeema ogenda okumaliza ng'okoze loosi si gwe wekka kubanga kino katonda asobola okuba ng'ayina tutwale for example nga bwe tugamba nti waliwo a certain sector of people babonereza for example ab'ebisiya yinza okugamba nti be bamunyiizizza naye bwe baba be bakola ensobi ffe ne tulemwa bagambako ne tugamba waye bali ebisiyaga byabwe kati omuyaga bwe gujja gukuba ffenna mu kyombo so katonda bwana atuyamba akawuka kano ne kagenda kibe kyakuyiga toddamu kwekkiriranya bw'olaba neyibawo ng'akola ebiva ku nnono ya katonda mugambe onyiiza katonda eyaga ebisiyaga ate abiridde wange abiridde nze gundi abba ssente ate abbye zange
gundi atufuga atafuga nze abaana ba gundi bambala bubiti abo bambalira wange nze ibange tebijja era ebikomeyo naye notamanya nti omuyaga we gunajja kuba ekyalo kyonna kubanga abaana abambala obubi bagenda okuwasa ewuwo gamba abambala obubi ekibakozesa ekyo kusikiriza bwe banasikiriza kubanga abaana bo balina obusimu balina omusaayi mwe mujja okuba be banasikiriza ekinaavaamu loosi tukusabira olunaku olwaleero buli omu kukakkana ku maviiviigo tusabe Katonda nga bwe tutamusabangako tumwebaze nga bwe tutamwebazangako tusobole okukendeeza ku loosi zetuli mu kukola yona tumulabye akozesa abantu loosi sabira bayona bonna gye bali bagolokoke bonna buli omu gyali agolokoke tukomewo eri Katonda ajja kutwaniriza kino gyali kyangu nnyo kana akawuka kangu nnyo Bayibuli eyogera n'egamba nti bwe baali mu lyato omuyaga ne gujja abayigirizwa abali mu lyato Yesu yalimu mu lyato nga mwali so tolowooza nti Katonda taliiwo mwansi atuwaali ate gamba byeyabaga banubaka bannaye tukwate era tusomoke tugende emitala weeri mwali mu lyato Katonda waali atulaba buli ekigenda mu maaso akiraba minute per minute second per second amawulire amalungi gali nti singa tujja emulukuka Katonda tasobola kuleka busungu bwe kubuubuuka ajja tuddiramu singa tujjukira twekkiriranye oba twakompromisingira ne tuddayo ku nnono tuddayo ku mateeka tuddayo ku ndagaano ya Katonda buli omu mu ddiini ye Katonda asobola okubeera ng'atuddiramu omuyaga guno gutandise okuba ekyombo mwe tuli kubanga ekyombo kino bw'oyinza okulowooza nti bikyali wala naye kale olaba nti bikyali wala naye bw'obanga watuuse okusitookinga naye olina to an extent otuuse okusitookinga kyobadde tokolanga kitegeeza oli affected lwakwegulu still oli affected kubanga otuuse okubanga ogula ebintu mu bungi n'obiteeka awaka nekipasisitinga okumala omwezi bwe binaggwaawo kijja kwetaagisa okukozesa ate ssente nnyingi okuddamu okulistookinga ye ng'obijjawo binaba bikyaliyo ekyo singa twebuuzaamu ebintu ebyo nti singa kitu kyo kipasisitinga omwezi mulamba bino binasitookize ne biggwawo bwe naddayo bigula n'abisangayo at the same rate era n'abifuna asobola okubyakisesinga so amawulire amalungi abali abayigiriza bebaaza okusa Yesu yamugamba mukama waffe tufa bwe yazuukuka n'agamba omuyaga guteeka so guno omuyaga gwe tulimu Katonda yekka asobola okuguteesa ng'ayogedde bwogezi kigambo kuba gumuwulira agamba kawuka gwe teeka without even eddagala ogenda okuwulira nga abantu batandise kuwona bokka bakugamba naye akawuka gundi bakendedde eddagala liriwa kati eddagala tetumanyi naffe kubanga by this time the superpowers bandibadde bainventinga eddagala ly'akawuka kano oba Israeli oba America oba Russia oba North Korea kubanga oluusi abantu abamu bayinza okuba nga wafujjo naye nga se bayinza okubaako n'omukono mu kintu kyonna ekiyinza okuleetawo obununuzi kakati amawanga gano gonna gakirime gaba nga gakyalemereddwa kitegeeza resort yokka gye kirina Katonda kyekyokuddamu kya tweyongereyo wansi awo tufundike awo omugoba w'ekyombo najja gy'ali n'amugamba nti obadde otya gwe omwebasi golokoka osabe Katonda wo era mpozi anaatujjukira tuleme okuzikirira bamubuuza obadde otya gwe omwebasi so atulaba ffe tuzze olwaleero ekituleese wano okubuuza obadde otya gwe omwebasi obadde otya gwe akyali omwonoonyi essaawa zino z'omuyaga tukusaba ogolokoke kiki ekikuwagawaga okubanga ne gye buli eno okyali muloogi ne gye buli eno okyapositinga ebintu ebyobuseegu wakati mu muyaga kuno ekyombo kyonna kikubibwa naye gwe weefudde atabiwulira weebase obadde otya gwe omwebasi nkaagadde ako omwebasi omaye omuntu omwebasi bw'abeera gwe omuntu omwebasi nada to an extent itya amuwa n'erinnya kubanga bali bali tebamanyi linnya nenti yeyona yajjanga ekisobola omudescribinga kiri eki kitegeeza embeera gyalimu yereeragira ddala nti ye mwebasi yali takyali musuubuzi kubanga abali ku kyobo bali basuubuzi yali takyali musuubuzi baligambye musuubuzi munaffe obadde otya ffe tusaba gwe obadde otya gwe omwebasi muntu munaffe gweoli ngeri ki atasobola kulaba yali mugambye mwami gundi kuba ebitiibwa byonna byaliwo bye yali asobola okumuwa mwami gundi obadde otya yafuna na identity endala nti omwebasi kati tukusaba olwaleero oleme kubeera omwebasi wakati mu muyaga guno oveeyo akatono kosobola okukola kwenenya mu mutima gwo neweenenya ku lwa buli kimu ekigenze mu maaso Katonda n'atusaasira tukkirirawo muvudde ku mwebasi awo omugoba w'ekyombo najja gyali namugamba obadde otya gwe omwebasi golokoka osabe Katonda wo era mpozi Katonda n'atujjukira tuleme okuzikirira bwogera buli muntu ne muganda we
tijjaho tukuba akalulu lyoke tutegeere ani gwe tulangibwa akabi kano akatubaako awo ne bakuba akalulu ne kagwa ne bakuba akalulu awo ne bakuba akalulu ne kagwa ku Yona awo ne bamugamba nti kale tubuulire gwe tulangibwa akabi kano okutubaako omulimu awo ne bamugamba nti kale tubuulire gwe tulangibwa akabi kano okutubaako omulimu gwo mulimu ki ovaawa ensi yammwe ensi ki ekika kyammwe kika ki n'abagamba nti ndi Mwebbulaniya ntya Mukama Katonda ow'omu ggulu eyakola ennyanja n'olukalu awo abantu ne batya nnyo ne bamugamba nti kino kiki kyotukoze ggwe kubanga abantu bamanya nti adduse mu maaso ga Mukama kubanga yali ng'ababuulidde awo ne bamugamba nti tunakukola tutya ennyanja tuteekere kubanga ennyanja yali ng'egenda yeeyongera okufuukuuka ennyo n'abagamba nti munsitule munsuule mu nnyanja kale ennyanja enaabateekera kubanga mmanyi nti omuyaga guno omungi gubakutte balanganze. Mukama yebaze abasajja ne batuuka okumubuuza tunnyonnyole n'abannyonnyola nze ndi mutume owa Katonda yatonda eggulu n'ensi bwe baawulira ekyo ne batya nnyo kati bwe babanga b'osanze obusanzi betusanze obusanzi abatamanyi n'obannyonnyola Katondawo ne batya nnyo instantly ate gwe kubanga bw'oba ne kitaawo nga w'amagye n'akutuma ewantu olina okumutya ennyo kuba gwe omutegeera nnyo nti taata wange w'amagye mukambwe bwawe ebiragiro ne sibituukiriza olw'okuba nti alimu olujaasijaasi emboko zimpitako era bw'ojja eno mu baana banno bakubuuza owayibwe gwani nti nze mutabani wa Meja General Kefasi ekyo olukiwulira bwe bati bagamba okola ki wano lwaki okkiriza abaana abalala okutya kitaawo okusinga gwe asinga omutegeera kubanga gwe taatawo omutegeera okusinga abantu bonna twana extent nti batuuka okujja ne bakwebuuzaako newennyonnyolako nti ndi mutabani wa gundi muzzukulu wa gundi era bamufamire bweti ne bakiwulira ekyo ne batya nnyo lwaki oleetawo embeera eyo nti abantu batya nnyo taatawo oba Katondawo okusinga gwe gwazaala oba gwamutegeera oba gwe yatuma gwe yawa obulamu. So tukusaba olwaleero Katonda muwe ekitiibwa ekimugwanira tokkiriza abantu balala kumukuweera kitiibwa kubanga bo bamutya nnyo era bamuwe ekitiibwa okusinga gwe bamanyi kyayinza okukola bakitegeera singa anyiiga bakitegeera kakati gwe yatuma gwayogera naye lwaki omanyi ekyo kireeterwawo olumanyi okubeera nti Katonda oyogera naye akukubira nga waliwe twatandikire nakubira ku simu nagamba halo Yona gyebaleko ikaale mbadde njala kutumako egindi olw'okuba Katonda oyogera naye otandika omumanyira olw'okuba oli musumba Katonda yatandika okwogera naawe oba oli awo owulira eddoboozi lye kati watandika omumanyira n'okumwogeza bikolesamu experience omwogeza Katonda n'ogamba Katonda yaŋŋambye bw'ati tannayogera n'omwogeza Pastor Bugembe era ye yayimba nti siringa bano aboogeza Katonda abamwogeza ebyakajanja ekireetera ffe bayona okumanyira Katonda lumanyi olukwasa embwa mannyo Katonda tumutegeera twogera naye olw'okuba atutuma n'agamba genda onkolere kino genda onkolere nakino genda onkolere kino kati otuuka ekiseera n'olaba nga wa bulijjo n'ogamba ne taata wange jeno neyize taata wa bulijjo ajja n'ekiro n'atubuusabuusamu kati otandika omulabira ku leve ya bulijjo ne weerabira nti newankubadde akkakkanye ku levo yo asigadde nga ye Katonda tekimufuula muntu mumu Katonda yakkakkana ku levo yaffe netukola endagaano naye eno tunagitambulirako ye n'akola ogugwe kuba yali waddembe obutakola naffe endagaano yali waddembe kubanga ekyo yali akisobola yatonda ebitonde bingi era asobola okukola endagaano n'embwa kyogereko era asobola okukola endagaano n'endogoyi era asobola okukola endagaano waliwo abantu awamu Yesu yajjira ku ndogoyi abantu ne batandika okugaanozaana waggulu mu ggulu Abafalisaayo ne bagamba abantu nga batuwogganira nnyo basirise n'agamba nti singa musirisa abantu abo nsobola okulagira amayinja kitegeeza endagaano eno Katonda gye yakola ebitonde byonna kubanga yabiinako obuyinza era asobola okukyuzinga ekitonde kyonna n'akiwa obulamu n'akiwa dominion ku
ku bintu byonna waffe Katonda bw'atutonda n'atuwa obulamu ekirabo ekisookerako laba ebiragiro ebimu kwe yatuwa n'atugamba nkuwadde ensi ogifugenga yali asobola okukozesa embwa n'agigamba nkuwadde ensi ogifuge yali amayinja kyo kyoyogedde amayinja yali asobola okukola nag'endagaano nti nsinza ne gayogera naye babanga yakutoolerako n'akuwa ku buyinza n'oba nga oli omu ku bali most favored oba oli most favored mu bitonde byonna n'otandika okigalabanja kyekiseera amuli amulungi gye tulina nti Katonda asobola bulungi nnyo kasita weezuula era yonna wano bw'azuula nti bamubuuza bino byonna gwani ekika kyammwe kika ki ova mu nsi ki ensi yammwe ki n'abagamba nti ndi Mwebulaniya ntya Mukama Katonda ow'omu ggulu eyakola ennyanja n'olukalu mbw abantu bano ne bagamba kiki kyotukoze otukoze eki olaba okutya kwe baalina okusinga naawe ategera Katonda ne bakusooka okutya Katonda ekyo kiba kyewuunyisa era kiraliikiriza bwe yamala n'abagamba munsuule mu nnyanja ffenna olwaleero tetuzze kusuula mu nnyanja tetuzze kukonda eminga tuzze kusaba nti nga Katonda tannatuwaliriza kukuba kalulu kumanya baba ku ddaala ery'okusaba naye omanyi tunoonye muffe tuyinza okuba teffe nnyini ffe olaba ekintu era kiriwo ekiddayo ku muntu sekino nti madde nga buli omu baatandika okusaba buli omu Katonda ne baddayo buli omu nti tuve omu ku omu twezuule tuyinza okuba bino bye tusaba temuli naye nga ffeffe nnyini muffe mwe muli ayina ensobi ne bakuba akalulu kagwa kwoli omwebasi definition eyo Mukama aleme gintuusaako so abakulembeze baffe bataddeyo okusaba mu State House abamu kati bavudde mu yeekaaluzi kati basabira ku VTV naffe kati olaba tuwaliriziddwa okujja wano ku platform eno gwe ng'omuntu omwebasi wezuule ogambe nti bano bakoze kye bakoze naye nze ng'omuntu nkozeewo ki gatunatuuka ku extent yakusuulibwa mu nnyanja bajjamu ebyamaguzi ne babisuula era teliganuwebuka ne balooza nti bwe banawewula ku kyombo kinaateba tekibira tosta round naye bagenda okulanga tuyagamba tusabye okuva akawuka kano kajja baatugamba kajja mu Desemba wa mwaka guze kyekikayisa COVID-19 nga tukawulira ne kasooka kajja mawulire kasooka mu geebweru ageebweru akawuka ka COVID-19 ne kava mu geebweru ne kasemberawo ne mu sports kuba sports yadda mu geebweru abagundi balekeddeawo okuzanya emipiira olwa COVID-19 ne kava mu sports ne kajja mu ggulire namba 3 kati olwale ne kajja kasembera kakola headlines tekakola kukoza headlines kakola bulletin yonna kalya segment ya local news ne kalya segment katandika ku headlines ne kalya segment ya local bulletin ne kalya segment ya health ne kalya segment ya business ne kalya segment ya sports ne kagalawo akawuka kamu yekuli kakola buli segment kajampola mu geebweru nira olwekasokeranga mu geebweru olumu tebakasana mulaga ako kali eri China wadde oba ku debate za presidential elections za Trump zaba Democrat ne Republican awo ne badda mu byemizannyo naye kakati kawambawo buli wantu kekakola nga bonyonyodde tuwalizimu bogamba nti tugende nga tuvudde ku COVID-19 tugendeko ku mawulire g'ebyobulambuzi era ojja kasanga nti abalambuzi tebakyasobola kutambula bafiiriziddwa tuwa companies zifiirisiddwa bukadde na bukadde tujja kubuuza nti okuva lekajja tusabye tetugamba nti teriyo waliyo abasaba waliyo abasiiba waliyo abakola buli kimu kiki ekikyagaanye tujja kuddewo yonna tugolokoke ng'eggwanga tugolokoke ng'omuntu sekino omumaliriza awo n'abagamba nti munsitule munsuule mu nnyanja kale ennyanja enaabateekera kubanga mmanyi nti omuyaga guno omungi gubakutte okubalanga nze naye abantu ne bavuga nnyo okuddayo okugoba ettale naye ne batayinza kubanga ennyanja yagenda yeeyongera bweyongezi okufuukuuka okubaziiza bava bakaabirira Mukama ne boogera nti tukwegayiridde ayi Mukama tukwegayiridde tuleme okuzikirira olw'obulamu obw'omuntu ono so totutuusaako omusaayi ogutaliiko musango kubanga gwe ayi Mukama gwe okoze kyoyagala awo ne basitula Yona ne bamusuula mu nnyanja awo omuyaga ogwali ku nnyanja omuyaga guteese Yona aviiridde banne nsaba olwaleero tubeeko osobola okuba nga gwe lyato
nga munda mugwe mulimu empisa yona mulimu omuze nga gwe guyona omuze ogwo gukwate ogusuule mu nnyanja baako omuze gwoba otuuma yona olwaleero nga gwe guleese omuyaga eri ekyombo gwe kubanga ffe osobola okuba ekyombo nga munda munze mwe muli yona nga waliwo ensawo zange byebyamaguzi kati muli mutandise okufiirwa sente zigenda bizinensi zifa baako omuze gwogamba nti omuze guno gwe guyona ekyombo amaka mu maka gwe tunuulire mu maka ago muwanga mulimu omuze ogwajjamu nga tegwalimu amaka mugatandi kijjeemu okisule mu gwe guyona omuyaga ogubadde gusuukunda ekyombo kiri kibayita amaka kijja kuteeka bizinensi gusobola okuba nga bizinensi ye ebadde eyuuga baako kyogamba nti yona ali luddawa mu bizinensi muno mpa ekimu ekyekumi yona aliwa mu bizinensi eno katonda tumufunirayo obudde netusabako nga tunatandika amaduuka tuyingirako netugula obuguzi feno twagala kwebaza Patrick Omujuuka ku CBS programu ye mukeeze ku makitandika na Saala era olugulawo ati papa esaala ng'ekaaba era twagala kumwebaza tusobola okubeera wano ng'esaala ye abamu gye balabanga eri komiko ebyo byabannakatemba byabalediyo ng'osobola okuba nga yeyimirizaawo CBS ekyagiyimirizaawo so twagala kumwebaza wano twagala kuwebaza Patrick ne Anne Sebunya mwebale esaala eya buli ku makya so tusaba ne companies ezina fellowships ye makampuni n'ebitongole ebyenjawulo nga balina fellowships newunya nnyo mu bitongole ebimu ebya gavumenti ebitali byonna ebimu balina fellowships era kiri compulsory ze basooka nga tebanna bakola mirimu gyabwe tumwebaza mutwale ekyokulabirako ekiringa ekyabano oba ekyaba Patrick kati program eggulawo radio nebanga etandika n'essaala kitegeeza essaala kino kintu kikulu mukibanga mubadde mugiyita comic obono bwagamba negwe omanyi ki oba essaala eyo mu bufunda bwayo eyinza okuba yekyawaniridde omukutu guno okubanga gukyatenda twagala kwebaza mikwalo gyaffe abayisiraamu abafisse obudde ne bagenda mu jjuma emisana sawa 7 naganze omukubira essaaga simu nga terikeeza essaawa 7 abanyiikivu tezikwatibwa era tezibaako era ogenda omukubira ku mwenda onaga nabadde ngenze kusaala kati gwatabitegeera nowekyanga nogamba haji gundi oyo tategeerekeka mukola ddiiru sawa 7 simangenze kusaala omusajja tategeera oyo muganda wange byonna ddiiru yo bwe zibanga sente zibadde zize ojja zireeta ku mwenda kitwagala kubeebaza baganda baffe abayisiraamu abafuba okulaba nti empagi y'okwogera ne Katonda bagituukiriza so tusaba nga ekyo nakyo kitwagala kirwako baako yona gwewejjamu osule mu nnyanja omwana asoma baako yona gwewejjamu mukama bwana batuwadde omukisa ne tuddayo ku ssomero baako yona bwoddayo gambe nti yona ono ow'obutamiivu yona w'okutoloka yona wa kino yona wa kino abadde aswaza famire yange bansindika kukola kino omwejjemu omuyizi ng'olimbalimba basomesa ne baprefect obalimba n'abazadde bo basaba ssente ze batanaba kubasaba ezattuwa n'otandika okukola ebintu bino ne weeyagala n'abawala ku ssomero oyo yeyo nawo wezuule wonoddira kusoma ku mundi guno ebintu ebyo birekere ddala oba oli awo tunaatereera kubanga omuntu omu asobola okukyusa ekintu nga kidda mu rivansi oba nga kitambula nga bwe kirina okutambula yali yonoono bwe baamusuula mu nnyanja ekyomugu ne kiteeka so twagala kwebaza mukama olw'ekyombo ekigenda okuteeka nga tulina bayona nawe yona gwe tusuddeyo nga simuze ng'oli muntu wetugende mujja somayo wansi mumaleyo mukama yamusindikira n'ekyennyanja nekimulira kati amala kubeera mu lubuto lwa kyannyanja n'atandika okusaba n'abonerera lwaki tutuuka tulinda mu lubuto lw'ekyennyanja essaawa zino mulimu n'abatannamanya nti tusobola okuba nga tuli mu lubuto lwa kyannyanja covid-19 nga kyekyennyanja mukama kyeyasindise kituzengu so twagala tusaba mukama gyali tuboneredde tusaba ekyennyanja kituseseme ku lukalu tujja kugenda gye yatugamba ate kiba kirungi nnyo okukkiriza kuba yona wano baakuba akalulu yandibadde yeekangabiriza naganze siyenze okwekangabiriza kikyamu ate abasinga okwekangabiriza actually ekigambo okwekangabiriza kitegeeza omuntu ategedde naye n'alemerako kakati yona singa yeekangabiriza tekyanditeese naye nakyo kirungi nnyo okutegeera nomanya ti nokkiriza ndabika nava ku mulamwa ndabika sikyakola kyenteekeddwa ndabika nava mu mukulu mu leeni yange nenyingira mu y'abalala kanzireyo ku mulamwa kanzireyo ku nnono kanzireyo ku ndagaano mukama ajja tusaasira muli amalungi ge tulina nti mukama asaasira era ajja kusobola bulungi nnyo okutebeekeza ekyombo Uganda ekyombo makaago ekyombo misomo gyo ekyombo mirimu gyo tukwebaza atulaba mukwano gwange Kefas agenda kutuwa essaala
egenda okuggalawo session y'olunaku olwaleero. Mu bigambo bye twogedde musobola okuba bigambo bye twogedde eringa nnyama ya kubbuca. Bw'ogenda bakuteeramu amagumba ne bakuteeramu n'emiwuula. Amagumba gateeka ebbali g'owulidde nga bikunyiizizza oli emiwuula emirungi egibadde mu bigambo bye twogedde. Twala kwebaza mwenna abadde batulaba. Tusaba ekigambo ky'olwaleero kibeeko engeri gye kikukyusaamu oleme kwekangabiriza kugamba nti ebyo babadde boogera n'abeejindize ebyo lugezigezi lw'abavubuka kati ki ekyabakezezza ne bajja ku Facebook live. Obalaba abavubuka balina amasappe bakwefulukuta abo obalaba ssebo kati bali ku Facebook live banoonya likes banoonya linnya oba oli amunaye naffe tetwayagadde kuva mbuliri bwaffe ate nakyo tukibategeeza si ffe batuukirivu abakubiriza kino waba naffe tukwatiddwako tumanya nti waliwo endagaano gye tuyinza oyitamu ne tutereeza eggwanga lyaffe tutereeza amaka gaffe ne tutereeza emirimu gyaffe tuzze ku ndagaano si ffe batuukirivu naye tumanyi nti waliwo endagaano buli omu kyova tugamba ebitabo ebitukuvu ebibiri ti waliwo Korani ni kino buli omu singa agobera ennono eyo kuba Bayibuli egamba bw'omalanga okunywera nyweza banno kati oba oliawo ffe tulina we twanyweddemu ne tukitegeera tugamba endagaano kwe kukomawo ne baganda baffe tubagaye wayi naffe tukomyewo naffe tubabuulire nti tulina kino ne kino ne kino kye tulina okugoberera. Nsaba otuwa essaala esabire eggwanga lino esabire abadde batulaba n'oluvannyuma tubasiibule. Nga tusaba essaala eno twagala okubategeeza nti naawe sabe eyo twabasaba si ffe abatuukirivu naye twategedde nti waliwo endagaano gye twasobera oba oliawo tuddeyo ku ndagaano eyo katusabe. Kitaffe omulungi twagala okwebaza olw'ensinkano eno Mukama ddala y'Abakatonda kutuba nga twasazeewo ne tubikkula ne tutegeera nti waliwo obwetaavu abantu okubajjukiza n'okubategeeza nti waliwo endagaano gye twasobye. Tukwebaza Mukama olw'okubikkulira okwo, tukwebaza olw'amagezi ago. Kitaffe omulungi ku kusookera ddala twagala okwenenya tukkirize nti ekyombo Uganda mulimu bayona, nti ekyombo amaka mulimu bayona, ekyombo emirimu gyaffe mulimu bayona, ekyombo workplaces eriyo bayona. Tukkirize nti Mukama Katonda oba oliawo obuzibu buvudde ku ffe. Taata w'ekisa ekingi twenenyane otusaasi otusonyiwe obutali butuukirivu bwaffe. Tusubira mu bigambo, tusubira mu birowoozo, tusubira mu bikolwa. Naye Mukama totugoba kuva mu maaso go, totuggyako omwoyo w'omutukuvu, totugoba kuva wooli. Omukono gw'Omukama leka guleme okuyimpawa eri eggwanga lyaffe Uganda. Omukono gw'Omukama leka guleme okuyimpawa eri emirimu gyaffe. Omukono gw'Omukama tusaba guleme okuyimpawa eri amaka gaffe. Omukono gw'Omukama leka guleme okuyimpawa eri abavubuka b'omulembe guno. Omugigi guno gutwaliddwa omuyaga ogwa media, gutwaliddwa omuyaga ogwa fashion and design, gutwaliddwa emyaga egy'enjawulo. Naye Mukama twenenya ku lwabo, twenenya ku lw'abayizi, twenenya ku lw'abakadde abatakoze mulimu gwabwe, twenenya ku lw'abazadde abatakoze mulimu gwabwe gwa kunakyalinga na kuwola baana, twenenya Mukama Katonda ku lw'abakulembeze abatakoze buvunaanyizibwa bwe kubeera kyakulabirako kubanga omukulembeze abeera n'abagoberezi. Naye wali abakulembeze kati bangi nga tebalina bagoberezi, lwaki bava ku mulamwa? Twenenya ku lwabwe. Kitaffe w'ekisa ekingi otuddiremu ekyamazima kingi bwe tugamba nti tulina kibi tuba twerimba ffekka n'amazima tegabeera mu ffe. Tusaasire tusonyiwe Mukama Katonda, leka obusungu obulemu okubuubuuka. Tuyimusa Mukama Katonda abakulembeze b'eggwanga lyaffe okuva ku mukulembeze we Kaguta Museveni n'abakulembeze aba kabineti, abakulembeze mu Bwakabaka wa Buganda, abakulembeze mu companies, abakulembeze mu bitongole, abakulembeze mu masomero n'abakulembeze Mukama Katonda ku mitendera gyaffe gy'avuka abaana amasomero baba ne ba prefects babeera ne monitors. Mukama waffe omulungi ow'ekisa ekingi twenenya ku lwabo, tubayimusa Mukama Katonda mu maaso go. Leka omukono gw'Omukama Katonda ogw'ekisa gubeere nabo Mukama wange ow'ekisa ekingi. Otuddiremu ffenna ng'eggwanga, otuddemu ffenna ng'ensi yonna. Kitaffe w'ekisa ekingi kimaze okutegereka nti tekinologi ne sayansi biremereddwa okuzuula eddagala erinaavumula oba okuwonya oba okutta akawuka kano. Taata tutegedde tubizooti yokka gye tusigazza oba option yokka gye tusigazza kwe kudda ku ndagaano yo. Abayona babaddemu Mukama Katonda mu kyombo, omuyaga ne gujja ne gutuyuza, wabadde abadde bakyafuusa abeebasi. Mukama ku mulundi guno gwokka bagolokose ate bakkirize nti butuufu babadde mu kwebaka ng'ekyombo kisuukundibwa. Bakkirize Mukama waffe omulungi. Tusaba tuleme okutuuka ku extent y'okusuulibwa mu mazzi kyennyanja kitunge. Taata waffe ekisa ekingi tumanyi nga Mukama Katonda oli musaasizi, tumanyi nga Mukama Katonda osonyiwa, tumanyi nga Mukama Katonda oddiramu abalina ebibiina abamenyese emitima, kubanga Bayibuli egamba nti omutima ogumenyese era oguboneredde Katonda togugayenga. Tusaba tunaffe omulungi olw'okusaba kwaffe era tukwebaza kubanga Katonda addamu essaala. Tukkiriza nti Mukama Katonda eggwanga lyaffe linaabeera Mukama tebenkevu, tuddemu okukola emirimu gyaffe kinnawadda mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe mwe tusabidde. Amiina.
so twagala kwebaza nze Dr. Kwefulukuta nkola ne kinala mwenda katonyeze 2 CBS FM Mambiso program Kalasa Mayanzi lady teacher abatumidde kwali alaba yangambe bya kubako nga alaba ne government empya n'abaana mwene waka babuzizaako nnyo abaana Trisha mwena mwebale kulaba mukamu kwano gwange byangi Zake Fas Mayumba kwa Delta TV wali ku muganzulaza nibaza bakama bange namwe kimanyi nti mulondola bulungi nyebike na maso Kalasa platform ate nibaza ne bakama bange Top Radio nange nkola Top Radio kinana mwenda kumize mukaga kumusoma mawulire ate nibaza ne mukyala wange kubana mutegeeza ne mugamba wonna ne family babereko kubanga tusobola kusubwa kusaba olwokubanga bagadde w'amasizo tusigale nga twebaza Katonda nga tumusaba era nga tumwegayirira jago kwebaza okubanga badde mutulondola ku platform eno eya Kalasa kale tweyanziza nnyo Mukama Katonda abatukuumire.